Mwasize mutia, amuje balikoje mutusa kengalo, mwebale nyo kubanga mugobere mukutugunu gwagana lifestyle. Njagala baju kizente kateke enja ulo, ya gunjidua ko lifestyle media, ngaba gamba nti kunamba ya noti msambu, noti emu, chenda mukaga nkaga munana, ngosembeza ya tanu mobili, jigende ko gwenkuba cheyo, nga oyagala kubanga tempozi ode waka, otuse tusawe ntebe, entambula wili, lifestyle media, ibaji kutekede tekede, wasolo kubanga tempozi ojiganyu wamu. Mumbere yo, gwatusi zoko mao, yogeda buogezi kuba kunambe yo, weleza WhatsApp message, magambe nti nkomao, kuruna kuweru ti kusawa weziti, ojia kuwa sango kutusawa entebe, olono wasolo kutwala yo na, ajona bosimi okubanga wakutwala, ofa wili, ya chisera munange gwagendo jiga nyuwa munga kasa ye gwe anatera obali mukube sawa yonna ngokomawo kali ekiriwo checho kumanti walu abagala nabambi babiri babo chedde munju baba ilide petro ne babo cha songa ate walu nababoda boda babiri bano batidwa ne bakasukibwa mu kibira era bano jibazulidwa wano side za wano ebusoga Mchundu chia chama tende kagumba wabade abagala na babiri abasangidwa mu kazigo kawe ne baba kumako omuliro nga bakozesa mafuta ga petroli abayo cheddwa kwabadde ko Isifu Mugere sinasifu njagala munkwate bulungi Isifu miaka 39 yabadde ne muganzi we Lydia Nabirye miaka 22 Banono webayingiddo kubanga bebaka omuntu atategerekisa oba abantu abatamanyiddwa bakutte petroli ne bamumansa mu nyumba ne babasibiramu olunno ne bakuma akabiriti oba ne bakuma omuliro bannaffe oba baganda baffe bano ne babengeya ne abangu bulamu bwensi babuvuddemu abo ku kyalo be bagenze maso n'okubanga bawulira omanyi omuliro gwine enswagiro ze gukola Gwina amalubozi kukula uu. Kakati baulide enswagiro z'omuliro ne wagamba yiche chigenda maso. Nebi ntu okubanga ibaruka luka. Kwanga yukuba gocha. Kubako nebi ntu bie goche. Bimune ibaruka ibira. Nebi kula bicha. Kakati banei babagezo kulida ngachiti lide. Ne wagamba yiche chigenda maso. Kwe kufayo kulaba guwade. Bagezo kwesa nga. Nga omuzigo gwa Isifu. Nga gukute omuliro. Era ogwakutte omuliro ne bagezaako okulaba nga bataasa kwe kwogezaako okugula wabula bagenze okwesanga nga kufulu baazisi kwegamba baabasibiddemu ebweru ne baggalawo n'ebinyolo ne kufu ne bazzaako nga tebalina we beetaasiza wadde okudduka era mu mbeera eno bwe batyo ne babanga bano babengeza era baabasanze beekutte bulungi nyo ze bagambye munaye tetulina kyakkola katufiire wano wamu baabasanze beekutte bulungi nnyo nga babengeyezza era okusinziira Kumwogezi wa polisi mu Busoga North omukulu Michael Kasada yatukakasiza enteeka tekenu wabula ne watugamba nti waliwo eyakwatiddwa ngono ye muka Isifu yakwatiddwa lwaki yabamukutte asolo kubanga abayambako mu kunoonyereza lwaki bamukutte nti babadde bafuna obutakkaanya n'omwami wa Isifu kubanga Isifu yadde mufumbo n'omukyalo oyo wabula nga mukaseera katali kawala baya ukanabula nga kitebeza nti omuwala oyo Lydia Nabirye ye yabatabula nga kyandiba omukyalo ono yagenze maso n'okubanga asolo kubanga amanyi ku lukwe obanga yenyigidde mu lukwe luno olw'okwokya Isifu ne muganzi we Lydia Nabirye kakati nno poliisi yatukakasiza nti yatandise dda oba yabakanyedda n'ogw'okunoonyereza wabula nga batalikidde ku mukyala w'omugenzi Isifu asolo kubanga annyonnyola naki ekiyinza okubanga kyagenze maso kubawi oba yali bawi si mawulire malungi manyi ebintu bino byokuganzaganza bami ebiseera ebisinga bayokana omukyala nga aganza omukyala omulala bomuwala omulala nga ate bafunye obutakkaanya n'oli kakati oli ebiseera ebisinga sigasi mu mativu abamu bawoolera abalala bakola ebintu munange ebitali birungi naye ekikulu mukyo munaye muntu mba temukwataganye muleke agende bibye nawe osobola okubanga ofuna obulamu obujja eyo nga tuvuddeyo kakati Polisi mukyenjojo district ndoza mumanyi bulungi nnyo abeeyo oba mumanyiyo mu kitundu kya Mpanga wodi enonno yewabadde enjego eyagudde ku batuuze baayo oluvannyuma lw'abantu abadde oba bavubuka abavuga boda boda babiri
okumanti batiddwa ne bagenda maso nokubanga basulibwa amukibira ekimu olonnonga munnaye babatuusizzaako obulabe. Ekikwe kweto polisi yakikoze okubanga enoonya abavubuka bano abagambye okubanti bavudde ku stage yaabwe. Waliwo abantu abatategerekese ababapangisizza okubatwala ku kyalo Lwibaale mu Kiruhura. Olono we baba tutte bano bakanyiza kulinda bannaabwe nga tebalabikako, ne babalinda nga tebalabikako, ne manya nti wandibaawo ekitali kituufu ku bannaffe era ne batandika omuyiggo. Wanono batemeza ku polisi, polisi nekwatagana n'ekitongole oba ne kampuni yatugende tugende jukira nti bebano abawa pichipichi bambi avuka wano olusi kuloni ne bazigula olusi baba pichi ne bavuga. Kakati baina ebintu bagezaako kuba oba baina enkola gye bagezaako kubanga ba monitoringa. Aye polisi yakoseganye n'abantu bano abatugende naso okubanga baazudde avubuka na bagezi maso n'okubanga battibwa era nga basangiddwa mu kibira ekimu ekiyitibwa Martin Forest. Wabulanga era baabakoze omuyiggo nabanoonyeza mu kibira ekyo kya Martin Forest oba Martin Forest ku certain mpozi ne mukyera we babadde bagenda maso n'okubanga banoonyeza naye nga munnaye bagenzi basanga nga bali eyo naye teyadde birungi si mawulire malungi. Abafudde kuliko Patrick Chaligonza ku certain mpozi ne Mande Aliguma nga gani bano batuuze b'emponda what bibadde munnaye bagenda maso n'okubanga bayiya bakazana ate ebyavuddemu byebyo nga si birungi ali munnaye batamanya ngamba bansanga bisibire bakyala kimpadde bagenze maso n'okubanga ate mpozi batuusaako obulabe era bwe batyo babase ne babanga munnaye obulamu tebwasigadde. So kati polisi yabakanye dda n'ogw'okubanga ate mpozi enoonyereza era okusinziira ku Vincent Twesige ng'onono yayogera polisi eya Rwenzori West yatukakasiza na tugamba nti omuyiggo gukyagenda maaso ogwa bano abasuubira okubanga beetabye oba bagezaako okubanga ate mpozi bakola olukwe luna okutavuka no Patrick Chaligonza ko Sunny Mande Aliguma. Kale katusabe nti munnange bakwatibwa ate munnaye nsefu ne obwenkanya obwe baboneko bagende mu kkomera era basayirwe n'ebibonerezo. Kati bano abafudde batwaliddwa mu Kyenjojo General Hospital basobole okubanga ate mpozi bafuna obujjanjabi okulaba nga ate si bujjanjabi bafune okubanga beekebejjebwa olwo nno enganda zaabwe zisobole okubanga zibaziika. Kitalo nnyo tusaasirako enganda zaabwe, tusaasirako bakozi bannaabwe ababooda ko saate mpozi n'abalala n'abantu bonnaye bagenda maaso n'okubanga bawangaala nabo banaye kibi nnyo kibi ddala. Mwebale nnyo okubanga mugoberera nze Salina Sefu.